Haleluya. Haleluya. Abaisemu mugireteka enu kanisa mugihe kidinisa abanyakujoereza peho abali mu kajagaro mukaleke abokwe kwata mu kanisa ngoba mu kanisa ogiro kutekana nabeka besemu tutekana oberine kula bitene family yonna tekava hapo na mkama ibobezi nishikija kuwa chikuru ize ngapita mu Uganda National Musicians Federation n'abayibi fena abaji tambula nayo ne secretariat sobola okubanga pita n'amabugo ga 2.5 okubanga gayambako mu by'okuzimba mwebale nnyo mukwano gyaffe kitalo nnyo ddala nsaba muntu mukama okuzima kwaffe emirembe until we meet again. Thank you. Sijani jake kufira kwa sala ndawe nakawa na kabila mama wafu basali banyamu bebaza nnyo okubeera abantu abalungi bebaza nnyo tubeererawo budde Gravity muto wange mukwano wange muganda wange kitegeeza kitu yabeera maama waffe abasinga omukyabirange ebyokusaaga naye okubirwako maama wo kintu kirala kyanjawulo. Abangi mufiiriddwa Amooti ku kyalo kuno naye nze ng'omuntu nfiiriddwa mukwano gwange asinga fiiriddwa mukwano gwange fiiriddwa maama wange mukwano gwange asinga andaba ku TV nga waliwo ebintagaza nankubira n'agamba oli otya esimu gye mbadde nsuubira buli lunaku esimu ya maama esimu gye mmanyi enkubira buli lunaku naye simanyi oba oliddamu okunkubira simanyi naye nsaba mumwasaasirezire mumuwulize saba Katonda nyambe afadhali ngambe ekigambo kimu newe kiba kigumu ekirina kyonna kyaŋŋamba era kiba kisoboka Mungu kinkolere Katonda kinkolere nze munaku maama wange nakuba omulundi gubambi omwana gwange agenze atampita omuyaye we agamba omuyaye wange ndiyala nayakopa ebigambo byenjogera bwaba nsabayo nagamba muyaye wange mpaayo yamugamba omwana ndiyala maama agandi mukwano gwange kanjogera naye ngaayogera n'omuntu nga tusaaga maama amanyi buli kyanga ndamanyi obulumi bwange abadde amanyi buli kyange nga manyi buli kike simanyi kiddako simanyi kyenzizaako maama nkubirya nagamba tukoze tutya nga walaba obuvuyo bwa social media ayagala okutyambala ekyo ekintu naye ate alwane nange naye bambi nga tamanyi nga mbuza tukoze tutya naye ebyembi maama nga nzikidde mulo kalibabuulira mulo naye kumanyi sigenda kuddamu mwana mulamu kati mwolya wenyumase kati newe muyite tasobola kugambayo kigambo